Abakozi ku radio ya Kabaka Kyabasa mujugumiza gwanga bakeredde mu kiyongobero olwa mukozi munnaffe Masega Emmanuel amanyiddwe nyonga DJ Emma okuva mu bulamu bw'ensi eno mu kire kikesezza onaku olwa leero. Omugenzi DJ Emma abadde muweereza ku mukutu ogwa 89 katonyeze 2 emanduso ku programu ya Evening Cruise ebadde yabadde aweereza buli lwaggulo. DJ Emma ajjukirwa nnyo mu biseera bino eby'omuggalo mu kukubiriza abantu okubeera abagumu tusobole okulwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwe ekyazinda ensi eno. Nyo ngalo kujiza abantu fena nti mufano tukole SOP tuzigobele bulungi nyo nama mungalo mufano tokowa jamba la maski yosa kwa bulungi nyo ati munage social distancing abo wana waka sente sanitizing netu kulene bivala tunye bintu yocha yes na wakambi dati beye bivala yari nye nere chika na kuteka mo simbi ibo wango soro bieri milovo bitumia mufano kwa ngo mwena yoku gadeni awe mpola tuka ntuli mu interdistrict kwa wanzo kwa mwena gadeni ye mukono mwena mkampalo wange diwa kise yo mwena ngo soro kulime akulira ebiweerezebwa ku mpewo za radio Kyabasa omukungu Abe Mukiibi Nkaaga agambye nti radio eguddemu ekiyongobero kubanga DJ Emma y'omu ku bakozi abaludde nga baweereza ate nga aweereza n'omutima gwe gwonna. DJ Emma y'omu ku bakozi abaludde naffe wano ku CBS era nga abadde akola programu ya Evening Cruise akikoledde ddala ebbanga ate n'agikola bulungi nnyo. Abadde bamujjukira ennyo ne mu nkuuka nti ye muntu abadde awera nti waziweranga essaawa omukaaga ng'olutubala nti obudde bwa nti wa DJ Emma. DJ Emma tujja kumusaalirwa nnyo, abadde musajja mukozi ayagala nnyo omulimu gwe ate agukola n'obuvunaanyizibwa. Y'omu ku bantu be tubadde nabo okumala ebbanga eddene nnyo wano. Musajja wa mpisa naye aludde obulwadde nga bumutawaanya. Twebaza Katonda olw'obulamu bwe kisinga obukulu. Abakozi ku radio Kyabasa babadde baweereza ne DJ Emma bagamba nti bafiiriddwa mukozi munnaabwe abadde ayagala buli muntu ate nga abadde muwabuzi mulungi. Nze Patrick Omujuka Kitalo nnyo ekya DJ Emma. DJ Emma abadde mukwano gwange nga tujjeko ebyokuba tukola naye abadde asaaganya ate nga afaayo ku banne akubira essimu n'agamba muko kino kiri kitya muko kino kiri kyangulaba nti afaayo nga afaayo nyone ku mulimu gwe owulira otya kati ekintu kitambula gw'okiwuliramu ku lwokutaano beerako ku kikadde ng'ayagala owulire obeeko k'omulongootereza mu shoyo bakoyongerako nga ye muntu ateegulumiza. DJ Emma abadde musajja mulungi naddala ku kiwubikadde tolina gw'omugeraageranya naye. He's been so nice. Kitalo DJ Emma ebbanga lyonna nze lye mmanyidde abadde ku CBS. He's always happy. DJ afaayo ne gw'otasuubira obuuza nti oba DJ Emma anyiga ddi. Kitalo Kitalo. Omwoyo gw'omugenzi DJ Emma mukama aguwe kiwummula eky'emirembe. Mukaweefube ow'okutumbula ekirime eky'emmwanyi mu Buganda okuyita mu nkola ey'emmwanyi terimba olwaleero Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ayolekedde essaza lya Kabaka Gomba ayongera amaanyi mu kulondoola abalimi b'emmwanyi nga kaweefube ono agenda kutandikira mu ggombolola ya Kabulasooke n'ey'Emaddu. Abalimi abagenda okulambulwa olwaleero kuliko Naguja Speciosa Sebandeke ku kyalo Butiti, Engineer Fred Kitandwe owo ku kyalo Matongo, songa mu ggombolola y'Emaddu eriyo omulimi John Namanya owo ku kyalo Lwakibira ngono yagenda okulambulwa. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku busuubuzi obulimi n'obulunzi Oweekitiibwa James Kakomo ategeezezza nti Katikkiro waakulambula abalimi b'emmwanyi mu ssaza Gomba mu ggombolola y'e Kabulasooke n'Emaddu wabula nga si waakukuba lukuŋŋaana lwonna olw'embeera eriweeyo okwerinda lumiima mawuggwe. Bw'anaaba avudde awo ajja kugenda ggombolola y'e Kabulasooke ateeke omukono ku kisabo ky'abagenyi oluvannyuma ate ajja kwolekera w'omu Engineer Kitandwe Fred naye omulimi w'emmwanyi omukukutivu mu ggombolola y'e Kabulasooke. Bw'anaaba ng'avudde awo Oweekitiibwa ajja kugenda ku ggombolola y'e Maddu era ateeke omukono mu kitabo ky'abagenyi oluvannyuma ajja kweyongerayo tugende alambule ennimiro y'omulimi Namanya John akyali omuvubuka ng'oyo naye mulimi wa mmwanyi ng'ate alunda n'enjuki era ng'alina n'ennima ey'omulembe gy'agenda ayolesa mu kitundu ekyo naye ng'ekigendererwa nga bulijjo aba mu nkola yaffe ey'emmwanyi terimba okwongerao ekirime ky'emmwanyi mu Buganda ne mu Uganda okutwalira wamu
era n'abantu b'Ssaabasajja Kabaka okubazzaamu amaanyi abakoze n'okubongera okuba wabula wabate batambudde bulungi era nga Katikkiro bw'atambula era abaako obubaka obw'enjawulo bwagenda wa abantu ba Ssaabasajja Kabaka obuva embuga ayi Katonda kuuma Kabaka waffe. Kitunzi Celestino Jackson Musio mwami wa Kabaka atwale saza Gomba yeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda olw'okuleeta enkola eyamwanyi terimba n'agamba nti eno eyambye nnyo abantu ba Beene baakulembera okwekulaakulanya. Tukizudde nti abantu bonna bonna abafaayo nga bukyali ne balima emmwanyi, emmwanyi zibatumbudde nnyo okugeza nga wagenda okusookera ewa mwami Sebandeke omwami yeerandiza yekka okuva nga alima emmwanyi olaba nga alina kyatuuseko kinene nnyo asobodde okuwerera abaana bonna ne basoma ate n'okwekulaakulanya ng'omuntu. Bw'otunuulira abantu bonna abasobodde okuwerera abantu mu Gomba emabega waabwe waliyo okulima emmwanyi okw'amaanyi bajjumbidde nnyo obulimi bw'emmwanyi obasobodde okuwerera abaana baabwe. N'olwekyo mu kukyala kwa Katikkiro kyasanyu nnyonyonyeri nagomba okwongera okubeeriza n'abadde bagayadde okulima emmwanyi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebangu. Semateeka aweddembe omuntu yenna okusaba okweyimirirwa nga munnamateeka Frederick Robert Kaulebwa nnyonnyola. Munnayuganda yenna avunaanibwa oba aguddwako omusango gwonna ogw'engeri zonna wa ddembe okusaba kkooti okumweyimirira. Era kkooti zaaweebwa enkizo okusalawo oba zigaba okweyimirira oba tezikugaba naye nga teri musango guteyimirirwa mu kkooti oba mutono oba munene gwonna gweyimirirwa. Ministri evunaanyizibwa ku nsonga za Kampala eragidde abakozi mu kitongole kya Kcca abeera ku nguudo badde mu buto okuwandiisibwa n'ekigendererwa eky'okuggyamu abakozi ab'empewo. Ministri w'ensonga za Kampala Jatimisa Kabanda agamba nti mu kiseera kino abakozi abeera tebateekeddwateekeddwa bulungi era nga mu nteekateeka eno buli muntu waakubanga amanyiddwa okusobola okumalawo obukuubagano mubeera enguudo. Ono era awakanyizza ebyogerwa nti enteekateeka eno egendereddwamu kuwa kampuni emanyiddwa eya 7 Eruz emirimu n'agamba nti kino si kituufu era ategeezezza nti buli muntu abadde ayera wakuweebwa omukisa okuddamu okusaba omulimu. Tetubagobye, twagala booganizinga tujjemu empewo erimu. Naawe kennyini bagamba nti abantu tuli 13 ku luguudo nga tosobola kusanga bantu wali bantu 10 mulundi gumu. Abantu tuddemu tuliorganizinga tugenda kukola head counting buliya tugenda tinjira wano mukakajjo tinjira wano bonna bonna byomwa ebibye wano ivanaamala tulioki tubaddemu tuliorganizinga tubarejisitaringe bakole naye nga babaddemu tetugenda bago era bagenda kusigalamu nga bakola balina nesaako yaabwe era naye tujja kusigala nga tuddemu ttiimu era gibagambe ya 7 Hills bo nga balooza bajja kukola bokka naye tebagenda kukola bokka n'abantu bagenda kukola kuba 7 Hills ttiimu ntono tesobola kumalawo mirimu gyonna. Ye minister Ajati Minsa Kabanda. Ebitongole by'ebyokwerinda bitandise okwekenneenya amannya ag'abantu mukaaga abagenda okuvuganya ku kifo ky'obwannyini ntebe bw'abasuubuzi mu katale akasente bali ku Ddembe akayatiikirire nnyo nga owino. Enteekateeka y'okusunsulamu abantu abavuganya ku bwannyini ntebe bw'akatale kano akoowino ekulembeddwamu baminisita okuli avunaanyizibwa ku bya sayansi ne tekinologiya Dr. Monica Musenero wamu ne minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda. Omubaka wa gavumenti atuula mu kitundu eky'amasekkati ga Kampala Hawa Ndege agambye nti kino kikoleddwa okumalawo obugulumbo obuli mu katale kano akasente bali ku Ddembe kayite owino naddala oluvannyuma lw'obukulembeze obwa mukyala Suzan Kushaba mu bwateekebwawo obw'ekiseera ekiseera ekyabuweebwa okuggwako. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Omulangira Ssemakookiro bwe yasitula okugenda okulwana ne muganda we Kabaka Jjunju Kyasanku ow'ekibe yagendera mu ggye lya Ssemakookiro era lumu baabagenda okulwana omulangira n'asaba Kyasanku ow'ekibe amuwe ku mwenganyweko. Kyasanku yali amaze okuvumbula amagezi ag'okunywesa omwenge oluseke kale yalutwaliramu nga omwenge gwa Ssemakookiro era omulangira kwe kumubuuza nti owange omwenge gwange gw'osimbyemu oluti gubadde ki. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi.
Olwalere na kuzo mwezi ziri munana omwezi ogwo mwenda ogwa mutunda omwaka ogwenkumi ebbiri mu abiri mu ogumu. Bwelwali bweluti mu lukumi mu lwenda nkaaga musanvu gy'emyaka ataano mwene egyakayita, gavumenti ya Apollo Milton Obore Opeto yakakasa ssemateeka wa Uganda omuggya eyali awera obukulembeze obw'ennono ng'akyusa Uganda okugifuula lipabuliika. Ono eyali ssemateeka wa Uganda owookusatu nga yadda mu kifo kya ssemateeka owookubiri, era eyaleetebwa Obote mu nkaaga mu mukaaga nga amaze okutabaala obwakabaka era nga ababaka ye ono baamubanjulira bamuyisa awatali kusooka kumusomamu. Oyo ssemateeka ow'enkaaga mu omukaaga yayisibwa Paalamenti ya Uganda. Obote ng'ajeetoolozza amagye okutiisatiisa ababaka era ne bategeezebwa nti kopi ezaabwe eza ssemateeka gwe baali bayisizza baali baakuzisanga mu busanduuko bwabwe obwa Pigeon House bamusomolo balyoke bategeere kye bayisizza. Era bwe lwali bweluti mu 2018 gy'emyaka esatu egyakayita, eyaliko omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti ey'e Buyende Muhammad Kirumira Mwoyo gwa Ggwanga yatemulirwa mu bitundu eby'Ebulenga abakyamu bwe baamusindirira amasasi akawungeezi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Bannamagye abaawambye obuyinza ejjini bongedde okwerungiya mu maaso g'abantu, batadde abasibe abasukka mu 8 ababadde baggalirwa olw'ebyobufuzi ku mulembe gwa Pulezidenti Alpha Conde anti bulijjo eteefa etuusa mugenyi. Abajaasi nga bakulemberwa mu koloneri Mamadi Dumboya bavunika gavumenti eya Pulezidenti Alpha Conde ku Sande mu mwaka ogusooka ogw'ekisanja kye ekyokusatu kye yafuna wakati mu kuwakanyizibwa ennyo bwe yakyusakyusa ssemateeka wa jjini. Mu bannabyabufuzi abateereddwa mwe muli n'abo abawakanye ennyo Pulezidenti Alpha Conde okukyusakyusa ssemateeka n'ajja ekkomo ku bisanja bya Pulezidenti ebyali ebibiri, nga bano yabasibalwa kumalirira ne bamwatulira butereevu nti okulya ennyingi si kuggwa maddu enkoko tegejja ntumbwe. Ku bbalaza waaliwo okujaganya okw'amaanyi mu bibuga byonna oluvannyuma lwa bannansi nabo okukakasa nti gavumenti ya Pulezidenti Conde ddala egudde era koloneeri Dumboya yalabiseeko mu bantu mu kugezaako okubeenywerezaamu baleme kumuvaamu ku ekyo kye yakoze ku Sande, era nga kaakano alonze n'abajaasi ab'amadaala aga waggulu okugira nga bakulembera amasaza omunaana agali mu jjini. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gaagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bongedde okuzuula emiganyulo mu kasana ako ke tutera okwota akava ku njuba eyeeyakira mu bbanga, nga bakizudde nti ebirungo ebikalimu ebya vitamini D biyinza okweyambisibwa mu kujjanjaba abalwadde ba kkookolo. Abayivu be baayambazanga ebigumba mu bulago olw'okwogera ennimi zaabwe enzaaliranwa ku ssomero, ng'abasomesa bo baziyita vanacula okunoonyereza kwa luno bakukoledde Sweden ku Karolinska Institute okugezesa kwabwe ne bakkolera ku balwadde ba kansa 244. Bakagezi munnyo bakizudde nti ebirungo bya vitamin D ebiri mu kasana n'ebintu ebirala tibirina amaanyi agakendeeza ku bulumi obutera okwesibirira abalwadde ba kkookolo, so ng'era bino nti bikendeeza n'obukoowu obw'omubiri abalwadde bwe batera okuwulira. Abadde omusaale mu kunoonyereza kw'omulundi guno omumanyi Dr. Linda Begman agambye nti baagala basala amagezi okusobozesa abalwadde okwotanga ku kasana naddala ku makya n'olweggulo ng'ate beewaza okufuna obulabe obujja n'akasana kano olumu. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujjajja.